Zekariya isura yokusatu olunyiro okuna Bayibuli tugamba nti mumwambule engoye ezeko ayambazibwe ekyambalo ekijja. Amanya n'eddoboozi, nze Prophet K.F. Fred okuva ku Pure Mission of Christ Church e Lweza. Oyinza okuba obulamu bwo, amakaago, emirimu gyo nga gitawanyizibwa ekyambalo kye wayambazibwa nga tomanyi. Negataako ku Spaka TV buli lwa mukaaga sawanya ez'ekiro mu pulogulaamu ekyambalo ekijja. Tusabe wamu oyambazibwe ekyambalo ekijja.